nga tebannaba kutandika kulippira abantu bebatasobola bakozeku kubintu ebyenkana bya sipaisidana byakoze kino gyeyera yabayiseku nabikola nali babayiseku kati naye oyo tetumuwa pulezidenti waffe yatugamba ebintu ebitalina makulu tubiwa maki ebyo ebina amakulu byetuwa kati abo osobola okubalesawa yaleero osobola okulaba ezzike mu kibira wali erina oliwo amakulu noga nti ezzike ligaba babamuntu yenna kyonna kyonna kyali tetubawa amakulu abo era netwagala kubaddamu era ne pulezidenti waffe tali baddamu kubanga tebalina makulu nkubadde kyekizampu nti geolaba ezzike mu nsiko wali eri osobola okuliddamu ekensireka amazike gabere mu nsiko mu kibira n'abantu babereeyo bantu ati ebintu byebitalina makulu tetulina kukuwa maki makulu apekemu ekibira ekibira ekyakyo nati mumbeera mazike nsimu amakulu bannange akimanye ntife tekuwa bintu bitalina makulu makulu zitetuliwa budde kubanga tulina ensonga nyingi ez'okwogerako nnyo n'amaanyi fe tuli mu bukulembeze kulwanira bintu ebyo kubanga bikyo naye ate kati bo baagala okudaivatinga okutujja ku mulamwa omukulu bwekyo era kiba kibi nnyo okubanga mumbuuza ensonga ezo kubanga ensonga ezo tezirina makulu tebirina makulu byonna byonna byagala okutujja ku mulamwa ogw'amaanyi ennyo naye kate mbayitire sipayisi olwaleero ndi musanyufu nnyo musanyufu ddala olwaleero 12 omwezi ogwokubiri olunaku luno luba lukulu nnyonnyonnyo eriffe abaagala ennyonnyonnyo his excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Obubat era nga bazaalibwa olwaleero ensonga lwaki tuli basanyufu era nga nze ng'omubaka w'ekitundu kino nina ekitongole ekya Zaake Zivuge Foundation era nga kyekikolagizaganya mumaaso kino emipiira gyolabye ekigenze maaso olwaleero naye in conjunction Spice Diana olwaleero n'abanga tukubira essomero lino lino n'essomero lino linasomerako primary yange era ku lunaku luno netugamba tugenda kutuukirira ku baana ba ssomero lino era Spice Diana n'asobola okubanga akkiriza olw'omukwano gwatulinako ennyonnyonnyonnyo nga abakukawa ate era ab'enkyukakyuka ate n'omukwano gwalinaku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era n'akkiriza okubanga ajja wano wano neno butebi tudidde ennyanja eyo era ffe abava ku nyanja enoleke wamala nga ne pulezidenti Kyagulanyi kuba egenda paka kanoni gomba twali ebyennyanja ebyatukula abagezi bwe tuti era amagezi pulezidenti Kyagulanyi g'alina bamacala kuno kugeba kuyita bumacala so y'ensonga